weewale kwekuumira ku mukutu guno gwennyini gwennyini ogwa Uganda Lifestyle. Yita ku nnamba ezo ziri wansi ojja kubeera ng'ojjanjaba endwadde ez'owammanga. Ddagala lya Abo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange teri muntu ali waggulu w'amateeka. Saawa zino eno omwami Matthias Spencer, myaka 32, n'omukyala Nicholas Spencer, myaka naye 32, bonna bonna be ba Spencer. Lwali lumu nga 2, maama nga 2, ne basalawo okujjako mu Afrika, maama, ne bajja mu Afrika. Mu kujja mu Afrika, bajja mu ggwanga lya Uganda. Ndowooza lyabafaananira obulungi, agaka tugendeko eyo. Bajja mu 2017. Mu kujja mu 2017, enonono baali baakamalawo ekiseera kitono nnyo, ne bagenda sayidi z'eyo ejjinja. Mu kugenda ejjinja, baatuukira mu Welcome Ministries mu 2018. Kati eno ne basabayo omwana. Ne bagamba twagala mu adoptinga mu mutuwe. Omwana ono ye John Kaima Spencer. Sawa zineno ateme na mujo bukuru 10 baamusabayo era nabo munnaye kasita otuukiriza ebisanyizo ebibeera baagala. Oluusi bajja ne bakyalako w'omwana w'omutwala, ne bakujjako ebikwatako n'ebirala, ne balyoka bamukuwa. Kati bano baba omwana era ne basalawo bagende naye. Baba ejjinja ne badde Naguru, olwo eri bavuddeyo bazene Naguru wano mu Kampala. Mu kutuuka eyo ne basalawo batambuze obulamu bwabwe. Naye wakati awo waliwo ebintu ebitaalabikira bulungi banneiba baabwe. Nga mu butuufu balabira ddala nti abantu baneno basusse ate era basussizza. Batandika okutulugunya omwana ono. Njogera batandika kubanga ejjinja tetwafunayo information nti gye batandikira. Information etandikira wano Naguru. Kati omwana ono mu byali bakola omutulugunya, baali bamusuza ku lubaawo nga tekuliko wadde n'omufaliso. Olubaawo lukalu. Maye bagamba nti nno mugumu ng'asula ku seminti oba ng'asula wansi. Naye muganda wange tewasulika. Kati ono omwana nga bamusuza ku lubaawo kosa n'okusiba olunaku lwonna lwonna ng'ali bwereere nga tali mu ngoye. Sindi lwakuba sente ezimugulira engoye tebaziyina, naye nga bo osanga bwe bali bakimukola nga bo kibasanyusa. Omanyi abantu babeera n'ebizibu byabwe. Abantu beesulika bulijjo, oli nalabanga kyalina okukola kyekyo kutulugunya mwana, so nga naye mutima gwe aba akimanyi nti kikyamu. Awo nno ne bagattako okumuliisa emmere eva mu firiji. Emmere eva mu firiji. Siganye Abazungu babeera nnyo ne firiza oba firiji mu maka gaabwe. Naye ate tekitegeeza nti nno bye bali abalina bijja mu firiji. Mu firiji mutera kuvamu byakunywa. Byakunywa, weebityo, yogati, mata, weebityo. Kale n'ebibala. Naye ate emmere omuntu okugikugira mu firiji ate nakyo kibeera kya bulabe. Kale wano eno abaneiba bagenda maso n'okubeera nga babalonkoma era batyo abakuumaddeeme nasobola okuba nga basalako amaka gaabwe. Era mu kwetegereza omumu ku butambi bwa kamera eziri mu maka muno ne bakizuulira ddala nti bano eno kituufu baali batulugunya omwana. Kati omusango gwabwe babadde baguwolezaawo ku kkooti ya Buganda Road. Munnange mu kuguwolezaawo mu kkooti ya Buganda Road we batyo lawyer agule mitambo ye Kyomuhendo Joseph n'agamba nti nno bakyagenda mu maaso n'okubanga bakuŋŋaanya obujulizi oba baabukuŋŋaanyiza mu kiseera kino eno. Naye balindiridde okubanjulira kkooti babalage nti ababiri baneeno mutuufu beeyisa mu ngeri eyeesittaza, eyekyoyonoonere
n'okutulugunya omwana mu ngeri etasaanidde. Era bano b'olaba babadde balina abaana babiri. Ngamba babadde kubanga tebakyali nabo. Abaana bali mu mikono gy'aba poliisi. Bagenze ero kizuula nga biza z'abano zibadde zaggwaako nga zafuuka invalid. Jukira buli visa weggwaako kiregeza oba ogenda kubeera mweyensi mu bumenyi bw'amateeka. Waliwo enkola gy'osobola oyitamu n'obanga ebbanga lyoliyo nga visa yo yaggwaako olisasulira. Naye baneno bennabennabenna babadde tebakyabikola. Ndowooza bajjanga ba investor kati bamaliriza bali mu ggwanga mu bumenyi bw'amateeka. Kale munnange waneeno bageze maso n'okubeera nga basaba okweyimirirwa mu kkooti enkulu. Nonno basabye ne bagamba mutusindike mu kkooti enkulu ow'omulamuzi Isaac Muwata. Jituba tugenda ali basobola okuba nga batweyimirira tuwoze oba tuvunaanibwe nga tuva bweru. Bano nonno omulamuzi yasobodde okuba nga awuliriza okusaba kwabwe era tiyakukkiriza. N'abagabo mujja kuddanga ennaku z'omwezi 15 guno gwennyini omwezi gwe tulimu ogwokusatu. Hey, yabagondezzaamu abalaba bagamba mugende mujja kudda mu gwakuna. Naye ono oba baneeno babagambye mugende mujja kudda nga 15 March. Kale byebyo ebifa ku bannaffe Abazungu Matthias Spencer ne Nicholas Spencer bonna myaka 32 bebadde batulugunya omwana amanyikiddwa nga John Kaima Spencer. Zisigamu lishiti.